ababaka ba parliament babiri Alan Ssewanyana wa Makindye West ne Ssegirinya Mamadi wa Kawempe North kooti basindise kwali maada Mukoomera ekitalya ku bigambibwa nti babadde bavujirira ettemu ly'ebijambi ye Masaka. Bombiriri bano olwaliro baakedde kuddayo Masaka beyanjule ku poliisi nga bwe balagirwa nga bayimbulwa kakalu, wabula olutuuse poliisi bakutte bukolokolo ne batwala mu kooti e Masaka gye basomeddwa emisango esatu. Emisango gino mulimu ogw'okutta n'okugezaako okutta nga kigambibwa nti baagizza nga 23 omwezi oguwedde ogw'omunaana ku byalo okulisa ettaala n'essenya mu divisioni y'ekimaanya Kabonera mu kibuga Masaka. Okutuuka ku kkooti ebyokwerinda bibadde by'amaanyi okuviira ddala ku poliisi ya CPS Masaka nga mu kkooti bavunaaniddwa n'abalala babiri okuli Bruno Wamala ne John Mugera nga kigambibwa nti nabo bayambako mu ttemu eryo. Okusinziira ku muwaabi wa gavumenti e Masaka Richard Birivumbuka, abakwate be baatemula Francis Kizza, Sulaiman Kakoza ne Tadeo Kiyimba era nti baagezaako n'okutemula Ronald Ssebyato ow'okukyalo Ssettaala. Ku lukalala lw'emisango gino bano bavunaanibwa n'abalala abaasooka okusimbibwa mu kkooti ne basindikibwa ku alimanda okuli Mike Ssemanda ne Jude Muwonge nga no basindikibwa ku alimanda mu kkomera ly'okusaza. Poliisi egamba nti okukwata abantu bano yeesigama ku bujulizi bwe yafuna okuva mu bantu be yasooka okukwata abaagi bagulisaako nti bano be babatumanga okutirimbula abantu mu bitundu by'e Masaka. Omulamuzi omukulu wa kkooti esookerwako e Masaka Charles Yetayise agambye nti olw'okuba kkooti eterina buyinza kuwulira misango gya Nnaggomola, bano balina okwebaka ku alimanda ekitali okumala emyezi mukaaga olwo balyoke bakkirizibwa okweyimirirwa. Wabula kkooti bano ebakkiriza okudda nga 15 omwezi guno okumanyisibwa okunoonyereza we kutuuse ku misango egibavunaanibwa. Munnamateeka w'ababaka bano Ssaalongo Erias Lukwago agambye nti wakusaba kkooti abantu be bayimbulwe kakalu olw'embeera y'obulamu bwabwe. Lukwaga agambye nti emisango egyo temuli kaniggusa wabula mifumbirire n'alabula gavumenti nti ekkubo lyekutte ly'okufuula ensonga eno ey'ebyobufuzi ligenda kuleka ng'abaseddekezi bayinaayina. Kirabika ebintu babadde babipanze kubanga we tutuukidde ku poliisi zafayiro baazitegesedda nga baagisayininze dda ne bakolaakola yawu gye bakoze kubanga babakubya obufaananyi babateekako bitaaga mada n'okubaggyako fingerprints. Kakati ekyo bwe babimaliriza mangu mangu ng'oleede ne fayiro baagiwandiisiza dda mu kkooti wa so ngolaba buli kintu kyonna baakipanzepanze dda sibaliwo kunoonya nya batemu batta bantu tundu kye Masaka ne kati kino kifuuse kutulugunya abantu abavuganya gavumenti kyekiriwo kankati kyannaku nnyo nti gavumenti eno kati ekozesa okubonaabona kw'abantu abafiiriddwa abantu omusaayi oguyiise wane Masaka ate okufuniramu ebyobufuzi byabwe ebyokutulugunya abaabaj Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Mwena Mutebi ow'okubiri asiimye n'alonda abaami b'eggombolola bajja n'abamyuka baabwe era n'asiima okuwumuza abamu ku babaddeko okumala ebbanga. Obubaka bwe bwatisse Kamalabe na Buganda Charles Peter Mayiga ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Mbulange Mmengo maaso moji asimye emirimu amatenda abaami bano n'abamyuka babwe gye bakoledde Obuganda naddala mu kuzimba Obuganda nga bayita mu nkola ey'ettoffaali. Abalidde obwami tubayozaayoza era tubaaniriza mu buweereza ku ddaala ery'eggombolola. Obuweereza eri Ssaabasajja Kabaka tebuyimirira n'olwekyo abalondeddwa abagenda okulangirirwa n'okukwasibwa amabaluwa baminisita bano ababatwala okutandika ne leero batandikirawo emirimu gyabwe leero ennaku z'omwezi musanvu muwakanya 2021. Nsaba minisitule ya gavumenti ez'ebitundu ng'ekwataganye n'abaamasaza n'abamyuka b'abaamasaza okukola entegeko okulaba nga buli waggombolola n'omumyuka abawummudde bawaayo ofiisi n'ebigenderako eri ababadidde mu bigere mu bwangu kyokka mu bbanga etasukka ssabbiiti emu okuva kati. Ekyo kigendererwa okulaba nti tulekawo mwaganya bambaganye nti emirimu ya Kabaka tegiyimirira. Olukalala olulaga abaami abalondeddwa luweereza eri abaami abaamasaza era n'ebbaluwa zaabwe ezibategeeza okulondebwa kwabwe zimaze okuteekebwateekebwa. Twesunga obuweereza obulungi obutambulira mu buwufu bw'okuggusa ensonga zaffe Ssemasonga ettaano era buli mwami yenna ali eggombolola tumusaba yeekalirize ensonga za Buganda Ssemasonga ettaano. Wabatazeeka kasasa beba minisita bano abamutwala bazimutuuseeko era tubasaba mirimu gyabwe batambulire mu nkola ey'omulembe omujja. Enkola ey'omulembe omujja erimu ennyingo nnya: obuyiiya, obunyiikivu, obwerufu n'okukozesa okwagala.
abami ba Kabaka abalondeddwa okukulembera eggombolola z'Obwakabaka mu ssaza Kyaddondo. Ggombolola ya Mumyuka Nakawa alondeddwa Timothy Sefuma, Ssaabaddukira ye Nathan Kagwa, Ssaabagabo Lufukayi Mathias Kaijja, Ssaabawaaligombe ye Dr. Eric Sserugo. Musale Busukuma Robert Kawuki, Mutuba Gumunangabo Robert Kigonya Luswata Sarongo, Mutuba Ebiri Nabweru ye Maria Mondagire Omuyimbi, Mutuba Esatu Makindi Haji Musa Semambo Musoke, Mutuba Ena Kampala Masekati ye Henry Kauma Male, ate Mutuba Etano Kawempe Benon Intege, Mukuru wa Kibuga Mutuba Mukaga Mengu Lubaga, ye Samuel Lubaka Noga Mukasa. Musaza Singo, abalondeddwa owa Mumyuka Busimbi ye David Sendika Diwa, Ssaabaddu Kasanda Alex Sserukenya, Ssaabagabo Ssekanyonyi Barnabas Ssennabulya, Musale Bulera ye Rosette Agnes, ate Mutuba Gumubukuya ye Jackson Muonge, Mutuba Esatu Bukomero Daniel Kabonge, ate Mutuba Ena Twetwe ye David Jumba, Mutuba Etano Kiganda ye Rasto Bukenya, Mutuba Mukaga Lwamata Raymond Lubega, Mutuba Musanvu Myazi ye Twaibu Kawuki, ate Mutuba Muna Mutuba Munana Kikandwa ye Muhammadi Mutangizi, ate Mutuba 15 Kyankwanzi ye Safina Nateza, n'abalala bangi. Musaza Kyaggwe, Mumyuka Nakifuma ye Angela Namugambe Musoke, Ssaabaddu Ntenjeru ye Richard Ssekaggya, Ssaabagabo Ngogwe Mulangira Rashid Kimera, Ssaabawaaligombe ye Albert Musoke Mayenje, Musale Nagoje Amran Kasozi, Mutuba Gumuna Kisunga ye Henry Bakuru Mpaji Waswa, Mutuba Ebiri Najembe Edward Musoke, Mutuba Esatu Champisi Joseph Bachaita Kizza, Mutuba Ena Kauga ye Vincent Matovu, Mutuba Etano Nyenga ye Benoni Senyonga, Mutuba Mukaga Kasawo Sulaimani Tefe, Mutuba Musanvu Kaoro ye John Katende, Mutuba Munana Kome ye Patricia Balina, Mutuba Mwenda Goma ye Frederick Mulamba Musoke, n'abalala bangi. Musaza Maokota abalondeddwa, Ssaabaddu Kituntu ye John Kalemera, Mumyuka Kamengo Steven Muliika Matovu, Ssaabawaaligombe Nkozi ye Yusto Kawuki, Ssaabagabo Muduuma ye Yusuf Musoke, Musale Buwama ye Josefu Mugagga Mpaka, ate Mutuba Gumumpiji ye Edward Muwanga, ne Mutuba Ebiri Kiringete ye Robert Sseninde Kiwanuka. Musaza lya Ssaabasajja Gomba, ggombolola ya Mumyuka Mpenja, omwami wayo ye Israel Ssempala, ate Ssaabaddu Maddu ye Sara Kiberu, Ssaabagabo Kabula Soke John Mukunya, Ssaabawaali Kyegonza ye James Ssenyonjo. Musaza Buddo, Ssaabaddu Kagolo Kalisizo ye Graham Wasajja. Musale Butenga ye Joseph Nyanzi, Mutuba Gumubuwunga ye Beatrice Nabisere Mpanga, Mutuba Ebiri Bukulula ye Bonaventure Kiddu Sali, Mutuba Esatu Mukiise ye Dr. Herman Joseph Musitwa, Mutuba Mukaga Katwe ye Gertrude Zawedde Mutesasira, Mutuba Munana Kasali ye Vincent Kitata. Musaza Buddo era Mutuba Kumi Kyamulibwa ye Charles Kabunga, Mutuba 11 Bigasa ye Charles Kabogoza, Mutuba 12 Kingo ye Matia Mulondo, Mutuba 13 Kiseka ye Haja Budukalibala, Mutuba 16 Lwankoni ye Vincent Senyomo, ate Mutuba 17 na Bigasa ye Gerard Luyanga, Mutuba 18 Kibinge ye Haji Muhammad Nsubuga Musesere, Mutuba 29 Kasasa ye Alex Kaketo, Mutuba 2 Bukakata ye Rose Namudu, Mutuba 2 Mugumuru Abenge ye Frank Ansibambi, ate Mutuba 22 Kitanda ye Lawrence Mabirizi, Mutuba 23 Kyazanga ye Patrick Sentayi, Mutuba 24 Ndagwe ye Livingston Sonyomo, n'abalala bangi. Musaza Bugerere abalondeddwa, ggombolola ya Mumyuka Kayunga, ggombolola ya Mumyuka Kayunga alondeddwa ye Margaret Nambi Ssempala, Ssaabaddu Bbaale ye Aida Ssebuyira, Ssaabagabo Kayonza ye Hamza Muonge, Ssaabawaali Galiraaya Joseph Mayanja Kirembeka, ate Musale Kangulumira ye Rosemary Nakalawa, Mutuba Esatu Busana ye Eroni Bukenya, Mutuba Gumu Kitimbwa Charles Ssekimuli, ne Mutuba Gumu Nazigo ye Haji Hussein Jagenda. Musaza Bulemeezi abalondeddwa, mu ggombolola ya Mumyuka Butuntu mulalondeddwa ye Ali Musa Kirumira,
Saba Gabo Nakaseke ya Yusuf Mujabi, Saba Wali Kalagala ya Abraham Kalebu, Mosale Wachato ye Sengoba Stevini, Mutuba Gumungoma ye Nkalubo Yuda, Mutuba Ebili Katikamu ya Haji Yusuf Mwanje, Mutuba Esatu Nyimbwa ye Enos Kalie Subula, Mutuba Ena Makurubita ye Golias Rumbuye, Mutuba Etano Wabusana ye Alex wa Bawerede, Ate Mutuba Mukaga Zirobo ye Ronald Senyonjo, Mutuba Musanvu Bamunanika ye Richard Nitambi, Mutuba Munana Chikamulo ye Moses Rutaro Iga, Mutuba Mwenda Kamira ye Edward Kabogoza, ne Mutuba Kumi Nagumu Semuto ye Ronald Kasule. Musazali akabaka eriye Bururi. Egombolo ya Mumyuka Kakoge, Nsubuga Kizito yalondeddwa nga omwami wa Kabaka w'eggombolo eyo, Ssaabagabo Ssaabaddu Nabisweera ye Samuel Frederick Rugonda, Ssaabagabo Lwabiyata ye Ibrahim Tebajjukira, Ssaabawaali Kalungi ye Richard Luyiga, Musale wa Binyonyi ye Annette Nakumba, ate Mutuba Gumu Nakitoma ye Stephen Kayondo. Mutuba Ebiri Kalongo ye William Goroba Ndugga, ate Mutuba Esa Tulwampanga ye Robert Kitakule Kizza, ne Mutuba Ena Nakasongola ye Moses Musumba. Musaza Busiro abalondeddwa. Mugombola ya Mumyuka Wakiso, omwami wa Kabaka Mugombola eyo ye Achilles Mukiibi Sserunjogi. Ssaabaddu Katabi ye Edward Musoka, ate Ssaabagabo Nsangi ye Matthias Waswa Katana, Ssaabawaali Kasanje ye Andrew Benon Kibuuka. Musale Sisaye Frederick Kato Bali Mutajo, Mutuba Gumu Masulita ye Joseph Sechanzi, Mutuba Ebiri Kakiri ye Anthony Kawuki, Mutuba Esatu Namayumba ye Lydia Nakiganda Jemba, Mutuba Ena Entebe Runyo ye Dennis Mpanga, ate Mutuba Etano Nakiwogo ye Joseph Mutebi. Musaza Busoju abalondeddwa Mugombola ya Mumyuka Maanyi, omwami w'eggombolo ye Jimmy Musoke, ate Ssaabaddu Malangala ye Edward Ddungu Nyonyi Ntono, Ssaabagabo Kakindu ye Badru Mukasa, ne Ssaabawaali Butayunja ye John Bosco Kaluma. Musaza la Ssaabasajja Buvuma abalondeddwa Mugombola ya Mumyuka Bugaya Beni Ndugwa ye mwami w'eggombolo eyo, Ssaabaddu Busamuzi ye Anthony Semakula Mbeyi ya Gala Salongo, Ssaabagabo Nairambi ye Semeo Chiinji, ate Ssaabawaali Bwema ye Medi Serwadda, ne Musale Sejja ye Beni Sajjabi. Musasale akabaka Bwekula abalondeddwa Mugombola ya Mumyuka Bageza, John Baptist Kasozi ye mwami wa Kabaka w'eggombolola eyo, Ssaabagabo Kasambya ye Apolinali Tebandeke, Ssaabawaali Madudu ye Antonio Mugerwa, Musale Kiyuni ye Joseph Sempeo wa Sempeo, ne Mutuba Gumu Kitenga ye Edward Kagwe. Musaza Kabula, Mumyuka Kasagama ye Tadeo Sempijja, Ssaabaddu Lyantonde ye Yusuf Haji Yusuf Kajubi, Ssaabagabo Kinuuka ye Grace Natulinda Bitwire, ate Ssaabawaali Kaliro ye David Muyomba, ne Musale Mpumude ye Fred Tamale. Musaza Kochi, Mumyuka Rwanda ye Wile Sansa, Ssaabaddu Lwamaggwa ye Robina Ndibalwanya, Ssaabagabo Buyamba ye Tom Igamulindwa, Ssaabawaali Byakabanda ye Grace Nakanabi, ate Musale Kibanda ye Nuhu Settabi, Mutuba Gumu Kifampa ye Simon Senkai, ate Mutuba Ebiri Kyalulangira ye Paul Mwanje, Mutuba Esatu Kakyera ye Mustafa Senkasi, Mutuba Ena Kiziba ye Boaz Kagumba, n'abalala bangi. Ebyunga biri bityo Obwakabaka bwa Buganda bwagala bakulembeze ku mitendera gyonna babere basale mu kutumbula ebyenjigiriza n'ebyemikono Uganda esenvule mu nkulaakulana. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bino abyogedde asisinkanye abakulira ekitongole ekitegeka ebisomesebwa mu matendekero ag'ebyemikono ekya Directorate of Industrial Training DIT ku Bulange Mmengo, n'agamba nti awatali kutumbula bya mikono tewali enkulaakulana egenda kulabwako mu ggwanga lino. Omulimu gwe mukola nze mutwalanga mukulu nnyo. Era wano Kabaka yatandika the Buganda Royal Institute of Business and Technical Education. Emirimu gye njogeddeko okuzimba, okutunga, okufumba, okusiba enviiri. Ebintu bwe bityo bye tusomesa abantu ne babifunamu obukugu. Abantu abamu balowooza nti okusiba enviiri bya ba musomo gwalema. Naye wali okumye mu akafaananyi omuntu asiba enviiri za Nnaabagereka. Oba kale asala enviiri za mukyala wa President. N'olwekyo tulina okukyusa endaba y'ebintu. Naddala abavubuka tubayigirize. Ebinaabayamba okukula omuntu ayize okubajja okuzimba okufumba okusiba enviiri kyangu nnyo okwetambuliza obulamu.
Uwamumbuga asabia abantu mu Uganda na Afrika yonna bakomye okulowooza nti balokomye okulowooleza mu ssettendekero zokka basuulirira amatendekero ag'ebyemikono bwatyo ne yeeyama okubangawo enkolagana ey'enjawulo wakati wa Directorate of Industrial Training DIT n'Obwakabaka. Twetaaga nnyo okukola endagaano y'okutegeeragana Memorandum of Understanding. Tulabe engeri gye tuyambagana tuwangannamu amagezi kubanga naddala abavubuka bwe banaafuna obukugu bajja kusobola okweyimirizaawo. Era osobola okubanga oli muzimbi nga wayiga kutereeza tofaali n'oveeyo ne Makerere osobola okutuuka naye buli muntu ateekeddwa genda Makerere. Tuggyemu endowooza ezo nti buli muntu okutambuza obulamu alina kugenda Makerere wadde ebyenjigiriza tumanyi bya muwendo naye omuntu asobola okutambuza obulamu ng'ayiza emirimu egy'emikono naye n'agiyiga n'akuguka. Ekimu ku bizibu bye tulina wano gwe mutindo workmanship. Kati naye n'omusajja ng'anzimbira ennyumba buli lw'enzira y'akawungeezi nziramu ne mutereeza ng'akubye plasta ne plasta tateredde omwango guyiseemu yinchi bbiri ate eri wansi guyiseemu yinchi emu. Senkuru wa Directorate of Industrial Training Patrick Byakatonda agamye nti mumativu nti Obwakabaka bwakuyambako mu kusitula ebyenjigiriza mu masomero ne matendekero ag'ebyemikono n'asaba abavubuka obutalagajjalira byanjigiriza. Naye ng'okusinkana kuno tulina ebintu bye twagala tukolagane n'Obwakabaka bwa Buganda. Tulina amasomo ag'ebyemikono ag'enjawulo. Tulina abantu abaakuguka naye nga tebaasoma Luzungu. Naye nga balina obukugu abali eyo mu magaraji abali mu saaluuni abali wa abo bonna ekitongole kyaffe kibavunaanyizibwako kisobola okubagezesa n'okubawa ebyogerwako. Kati okusoomooza okusinga kwe tusanze abantu abasinga nga babadde tebamanyi kitongole kyaffe ekya Directorate of Industrial Training naye Buganda Kingdom yeemanyiddwa kyekiva nagambye nti ffe twesinga okwetaaga Buganda Kingdom tutambule naye kubanga Katikkiro bwayogera kwegamba buli omu awuliriza. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omusango gw'ebyokulonda guteekeddwa okuwulirwa mu bwangu ddala nga munnamateeka Erias Luyimba azinalukoola bw'annyonnyola. Era gwo guwulirwa ebbanga lya nnaku 30 kasita gutandika okuwulirwa. Amateeka gagamba nti gusobola n'okuwulirwa buli lunaku nga tewali kwosa era ne gusalwa mu bunnambiro obwa mmemba bwa paalamenti. Ekisanja kiba kya bbanga ggere na bwe kityo oyo aba aweereddwa obuvunaanyizibwa obwo aba asaanye okutwala emirimu gye mu maaso. Ky'ovola be emisango girina okuggwa mangu okuwulirwa n'okusalwa. Olukiiko olutabenzikiriza mu ggwanga olwa Interreligious Council of Uganda lukungubagidde abadde Ssaabasumba w'Ekkereziya y'aba Orthodox mu Uganda Metropolitan Union Rwanga eyavudde mbulamu bw'enseno ku Sande mu kibuga Athens eky'e Buyonaani lugambye nti obuweereza bwe bubadde bujjudde ebibala. Olwaliro olukiiko luno lugenze na mungona ne lukubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okwerekera omugenzi yo na Rwanga mu kitiibwa. Ssentebe wa Interreligious Council of Uganda era nga ye Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda kitaffe Mukatonda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu agambye nti omugenzi akoze emirimu emirungi mingi. Ssaabalabirizi Kazimba Mugalu era alabudde abakkiriza mu Ekkereziya okwewala ebigambo ebitera okuyitingana nti waliwo nga waliwo abantu abavudde mbulamu bw'ensi eno n'agamba nti biyinza okuvaako emitawaana emirala. Mu mbeera y'emu enteekateekezo okwerekera Metropolitan Union Rwanga zifulumiziddwa ng'omubiri gw'omugenzi gusuubirwa okutuusibwa mu Uganda ku Lwokutaano luno mu budde obw'okunkyata awumuzibwe mu nnyumba ey'olubeerera ku Sande eddege ya Musaza Bulemeezi. Okusinziira ku Reverend Father John Kiyingi Bosa akuliddemu enteekateeka zino ku Lwokuna luno waakubaawo misa mu kibuga Athens eky'e Buyonaani okusabira Ssaabasumba Rwanga era bannayuganda abawangaalireeyo baakuweebwa omukisa okukuba eriisa evvannyuma ku mukwano gwabwe nga misa olunaku gwa omubiri gwa Ssaabasumba yo na Rwanga gwakuteekebwa ku nnyonyi akawungeezi gutuuke ku kisaawe Entebbe ku Lwokutaano ku makya. Ng'omubiri gwa Ssaabasumba Rwanga gutuusiddwa wano mu Uganda gwakutwalibwa butereevu mu lutikko ya St Nicholas Namungona wabeerewo misa endala. Ssaabasumba Makarios Tiridiris ow'ekibuga Nairobi eky'e Kenya ye yalondeddwa okukuuma entebe ya Ssaabasumba w'Ekkereziya mu Uganda naye asuubirwa okutuuka mu Uganda ku Lwokuna. Ekkereziya Katolika mu nsi yonna olwaleero ekuzizza emyaka 10 bukyanga gye lyabiikira Maria litandikibwawo n'okufalaasira abakkiriza okwongera okulwanyisa ebikolwa eby'ekkonge ettemu n'obubbi.
Bino ibade mubaka Papa Francis bwayisiza mu mubaka we mu Uganda Ssaabasumba Luigi Bianco obusomeddwa akulira ejeri abikira Maria mu Uganda Reverend Father Ronnie Mubiru mu kitambiro ky'emmisa mu Eklezia y'omutuukirivu Petero ensambya mu kibuga Kampala. Kulembedde mu kitambiro kya misa omusumba we Kasana Luwero Paul Semwogerere ngera yakomye entebe yesaze kulerye Kampala agamye nti Uganda ekyali mu masangaazira gennyini mbyomwoyo olw'ebikolobero ebitagwa. Tusomoza bingi nnyo bye tusobola okwewala omuli obutemu obubbi corruption buli wotuuka lwafuuka luyimba na ng'ombo na nkola tibotoba nga tulidde enguzi bwe tokyategeera onno tulunaku nga luno nyaffe bikira Mario mulwanyi ng'olutalo gwe tumanyi mu Ekereziya nti yakulembera entalo nyingi nnyo naziwangula tusaba abannajjeera naffe ffenna ffenna bakkiriza mu kubeera kwa nyaffe bikira Maria Mukama waffe kwe yatukwasa nti nyaffe tubeere naye tumukowoole atuwolereze tubeere naye mu kwegayirira tukowoole Katonda atuyambe okusobola okulwanyisa sitaani tumuwangule. Revan Father Ron Mbiru agamye nti ebibala bingi ebituukiddwako mu myaka 83 bukyanga kibiina kino kireetebwa mu Uganda mu 1938 wabula n'ategeeza nti wakyaliwo ebibasoomooza. Mu Uganda tukuze emyaka 83 ne mu nsi yonna twegatta olunaku lwaleero okutandika ebijaguzo emyaka 10. Bakusoomoozebwa kubaddemu nti wakyaliwo okuttaŋŋana, okutta abantu, wakyaliwo ebikolo ebyokwerogoza, ebikusamira abantu obutagaliza enguzi, wakyaliwo abakulembeza okwefaako bokka, wakyaliwo abantu abaana obutagunjula bulungi bazadde lisala makamanji awonno okusomozibwa kubannange ebijaguzo bino bituzibula amaaso fenna tusobole okusigalanga tunyweredde kwekyo mukama kyatuyigiriza kubanga okwagala bannaffe n'okwagala Katonda kikigindu tutwala mu ggulu fenna. Bajajjaffe abataka ab'obusolya bakungubagidde abadde Ssaabasumba w'Ekkereziya y'aba Orthodox mu Uganda Metropolitan Yona Lwanga yafa ku Sunday eno mu kibuga ku Sunday wedde mu kibuga Athens eky'ebuyonaani. Mu kiwandiiko eky'enjawulo ekisomeddwa omukubiriza w'olukiiko lw'abataka omutaka Namwama Augustine Kizito Mutumba, abataka bagambye nti omugenzi Yona Lwanga abadde musaale nnyo mu kutumbula ebyobuwangwa n'ennono n'ebirungi ebirala bingi. Tujja kumujjukiranga olw'ebirungi bingi by'akoze mu bulamu naddala okujjumbira okukulaakulanya obuwangwa bwaffe era n'okulwanirira obukulembeze obulowooza ku bantu ba bulijjo. Tusaba liiso ddene amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Twakuumye bubi ayi Ssaabasajja. Abataka ab'obusolya era Benyamivu oletemu erisusse mu ssaza Buddu erireeseewo obunkenke obutagambika mu bantu ne basaba gavumenti etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo okukuuma abantu n'ebyabwe. Ebiseera tebibadde birungi olw'okusanjagwa kw'abantu baffe nga kikolwa abantu abakaziddwako ab'ebijambiya. Kitukwasa ennaku okunyolwa n'okukulukusa ezziga erisembayo okuva ewala olw'okuttibwa kw'abantu nga basanjagwa n'amajambiya. Tusaba gavumenti yaffe eya wakati okukola buli kisoboka wansi w'eggulu okwongera amaanyi mu bukuumi, okunoonyereza okw'ekikugu okutuuka ku kikolo, okukwasisa amateeka n'okunoonya okumalirawo ddala omuze gw'ebijambiya ogusuza abantu bangi nga bakulungutana. Bannabuddu olwaleero bawaddeyo yuniti z'omusaayi 16-34 mu kaweefube w'okutaasa abeetaaga omusaayi mu ggwanga. Olwaleero enteekateeka y'okugaba omusaayi ebadde mu Masaka City ng'olunaku lw'eggulo yabadde mu disitulikiti y'e Rwengo ewakunganyiziddwa yuniti z'omusaayi 12-23. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe w'ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiri wamu ne Uganda Red Cross Society, Uganda Blood Transfusion Services ne Kyabasafama. Mu Masaka City olwaleero abadde omugabi w'omusaayi omukulu omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale abadde bumu ne mukyala we Julia Katumba era nga omusaayi bagugabidde ku katale ak'omunyendo mu kibuga Masaka. Omulabirizi Katumba Tamale yeyanziza beene olw'okulambika kuno era n'asaba abantu okujja ebyobufuzi mu nsonga zino ezikwata ku bulamu bw'abantu. Musaayi guno teguliiko mawanga, bene Yesu Kristo bwe yatufiirira ffenna ab'amawanga agatali gamu, ab'obuyivu obutali bumu, ab'obugagga obutali bumu, namwe mugabe omusaayi kubanga ogwo teguliiko nti kujanjaba baganda bokka oba banyankole bokka oba baggwanga gundi bokka, ate obutafaanana bulijjo bwe batwawulira muti oba abakyala mwe mulage eno mu bifo bya buyonjo namwe abaami mulage eno, omusaayi gusobola okuva mu musajja ne gujanjaba omukyala oba ne guva mu mukyala ne gujanjaba omwami.
Omwami wa Kabaka w'essaza Buddu Pookino Judy Muleke ajjukizza bannabuddu nti teri yokolero lya musaayi nga n'olwekyo bo bennyini balina okwekemba okutaasa obulamu bw'abagwetaaga. Senkulu wa Kabaka Foundation Mukungu Edward Kagwandagala yeebazizza omulabirizi Katumba Tamale ne bannabuddu abalala olw'okujjumbira enteekateeka eno. Sabakiristu w'essaza ly'Ekereziya Katolika ery'e Masaka Regina Kitaka ng'ayo omusaayi agugabidde ku mbuga y'essaza asabye abakyala okwenyigira mu nteekateeka eno kubanga bonga bannakazadde bagwetaaga nnyo. Olunaku lw'enkya ku lwokusatu okugaba omusaayi kuno kwakubeera mu disitulikiti y'Ekyotera, ku lunaku lw'okuna kubeere mu disitulikiti y'e Bukomansimbi, ate ku lwokutaano okugaba omusaayi kubeere mu Masaka City ne disitulikiti y'e Kalungu. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basapama. Timu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere ey'abakazi abatasussa myaka 20 eyingidde enkambi leero okutandika okweteekerateekera empaka za FIFA Under 20 Women World Cup Qualifiers. Timu eno olwalireka ekunganidde ku Cranes Paradise Hotel okukeberwa COVID-19 ng'enkya egenda kufufa Technical Center enjeru okutandika okutendekebwa eri abaana ababazuuliddwa mu COVID-19. Uganda mu mpaka zino yakuzannya ne Kenya wakati wanga 23 nenga 25 omwezi guno oluzannya olusooka olwo oluzannya olw'okuddingana lubeerewo wakati wanga 7 nenga 9 omwezi ogw'Oktoba omwaka guno. Omutendesi wa ttiimu eno omujja Ayub Khalifa Kiyingi ng'ali wamu n'omutendesi n'omumyuka we Olivia Mbekeka bayise ttiimu y'abazannyi 30 okweteekerateekera empaka zino. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Bannalukala la Batalibani abawamba obuyinza mu Afghanistan balangiridde gavumenti y'ekiseera egenda okufuga eggwanga eryo abakyala bonna bakomye ku njokyete babakombeza ku kifona kimu. Mu Enkyukakyuka eziragiriddwa Mula Muhammad Hassan Aykud yalondeddwa okulembera eggwanga nga ssaabaminisita w'ekiseera ng'ono y'omu ku batandisi b'ekibinja ky'Abatalibani. Ebifo by'obwa minisita bigabanyiziddwa okusinga mu bannalukala abaasinga okwatiikirira okuva mu 2011 abatalibani lwe batandika olutalo lw'ekiyeekera ng'abayeekera gavumenti ya Afghanistan eyali ewagirwa Amerika. Abatalibani beerezerwa atu nti eby'abakyala tebeetaaga kubiwuliza, teri mukyala n'omu gwe balonze kuba minisita nga n'ekifo kya minisita w'ensonga z'abakyala kiggiddwawo. Bagenze okulangirira gavumenti y'ekiseera nga ne mu kibuga Kabul okwekalakaasa kutandise nga abakyala n'abalwanirira eddembe ly'abakyala bavumirira engeri bannalukalala bano gye bakuttemu ensonga zaabwe wabula babanukuza masasi na ttiyaggaasi. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Ssaabasajja Kabaka Empologoma ya Buganda Ssegwanga Ronald Mwenda Mutebi II asiimye n'alonda abaami abajja abeggombolola n'abamyuka baabwe era n'awummuzza ababaddeko okumala ebbanga eddene. Bannaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja, nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.